Minista wa guno na guli mu yafesi ya saba minister Justin Kasule Lubumba agaddewe kivulu kya SDG ekibadde ekinnaku ebbiri nga kigendereddwamu okutumbula ebiruubirirwa ebyenkalakkalira ebyobuwanguzi mu bannansi ebyateekebwawo ekitongole ky'ensi yonna ki United Nations. You are crammed. Thank you. Yes. Let's go reclaim this public social service. To gaddewo SDG ekivulu kya SDG mu Kampala naye yetandikwa yokolera awamu okulaba nti tutuukirira omuntu wa wansi owa buli. Lumumba asose kulambula midala gy'abantu abolesezza obuyiiya okusobola okwejja mu bwavu. Unategezeza nga ya face ye, nga yegatiddwa ko mchise wa Denmark mu Uganda. Bwe bagenda okusitukiramu, batalage ghetto zonna okubasomesa, saako n'okutumbula embeera zaabwe. Okusobola okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe 17 ebya SDG. So government n'abeebyokwekulaakulanya ba development partners kugenda kwongera amaanyi mu Kampala naddala ku muntu wa bulijjo nga tuli mu ngombo yaffe nti okulaba nga tetulina alekebwa mabega ate n'okulaba nti oyo weewala bwe tusooka okutuukako. So tukkaanyizza nti aba ghetto tugenda okugenda mu ghetto sikusibwa okujja mu ofiisi zaffe. So ne ba development partners nga the Danish ambassador. Abamu kubolesezza mwe mubadde n'ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo ng'akiikiridde aba KCCA oludda olusolooza omusolo n'ambasa Jemima ategeezezza nga bwe beetabye mu kivulu kino kuba be basinga okwetaaga okutumbula embeera z'abantu kuba mu bantu bano mwe bajja omusolo ogubeezaawo ekibuga. Yes, alaba biri nga yakiikiridde ekitongole kya Uganda National Alliance on Clean Cooking wansi wa ministry y'ebyobugagga n'ensibo atunyonyodde enteekateeka ey'okusomesa akabi akali mu kufumbisa enku n'amanda n'ategeeza nga bwe bali mu kukola obukubirire nga basomesa bannansi enkola eya biogas n'enkola ennungi ezitayonoona butonde bwansi. Ate baba tegesi bategezeza nga obulwadde bwa COVID-19 bwe bwazingamya enteekateeka zaabwe naye ne bategeeza nga bwe basobole okutuukiriza ebitundu 5% ku buli 10 ku biruubirirwa bino era akakasizza nga bwe bunaatuukira mu 2023 ng'ebirungi bituukiddwako. Peter Wandeme yabadde ku Radio Delta TV amasulum.